Bwentuuka ku leediyo nali ndi namuŋoona awo ye leediyo gigendaku otya ng'ebintu bigaanye lwa miti ebintu byakaluba ebintu byantabukako nasulako awo ku bululuumu awo mu bajjiro ebintu ne bitabuka nengene wa mukwano gwange yalina dwayikirina nga mwolezaako engoye nsobole okufuna ekyemisana enamuŋoona awo namugaa tufayo ku kya ssente gwe kasitompe mmere nendya nenjozanga engoye nengolola engoye nembeera awo ekiseera nebituuka mukwano gwange oyo nga bwemanyi abakyala omukyalo basaamusanyusa bulungi nebangoba nga sirina gyakudda naye ekyanyama nti landiroodi waffe yalina emizigo mingi kati omuzigo bwe gwasengukamu omuntu nga nyingira omwo muzigo omu nga nebaka kati lumu ankwatiriza naŋŋamba yali ampita namubbi nemubulira ebizibu nakale webaka naye omupangisa wange bwajjanga ovaamu yali mulungi kati nembeera awo naye ndiawo naye nga ebigambo ebinvaamu nga bisanyusa abantu abantu ku kyalo nga tebawuubaala nga wendi nga tebaseka kati omukazi nga ŋŋamba naye gwe ebigambo ebyo lwakiro bitwala ku leediyo nemuga maama nze mu bulamu bwange kyemmanyimanyi kuba mundu naye jagenda ku leediyo saabisoma sibimanyi aka ebigambo bwebinyuma nnyo kati bobeera ku leediyo nga bempulira ku leediyo byebyogera osobola okusanyusa abantu nemugamba sibimanyi sirina yina bwentandikira tubeera awo kati twali tuli awo ne balanga nga bayita bannakatemba babalanga wa babalanga yali oba yali leediyo simba nga bayita ono jjejje semanda ne kaswigiri abazanyanga kooti lutikko bebaalanga nga bayita abantu bannakatemba kati omukazi ansanga nti wai nawulidde bayita bannakatemba abasobola okusanya biki byonna wali badde ogenda kuba nze ndaba osobola nemugamba nsobola ki yentandikira wa wiiki namba neyitawo